Hajimu mande omutuze w'omukidda wano ku njogo yogeza ekibuga Masaka y'omu kubasobeddwa kane mu kibira oluvannyuma lw'abatanyemmanya ng'amba okumuzinduukiriza ne bategula piki ye bwe yali mu kulaba omupiira gwa Buddu ne Bulemeezi mu kisaawe Masaka. Ono ebyembi ne piki eyamubibwako yamubweba maama w'abaana waka asobole okuweereza famire yaabwe ekyokulya era nga ne gye buli eno mukyala we ono takkiriza nti bba teyali mu lukwe lwa kugibba. Waliwo omulala anyiga ebiwundu ng'ono baamukuba ennyondo eyamulekera n'olubale ne batwala piki ye emisana tu. Bankuba kunzita ne mukama n'asaasira ne mpona era nawonera nsambi eyo mu ddwaliro esere zagenda nyingi nnyo mungu n'asaasira ne mpona n'ensambi eyo zaali sawa nga 8 nefuna kasitoma ali eri kutoto ng'agenda eri ewaalwasi ekyabakuze n'aŋŋamba agera kumpi 12 kati we namutuusaayo waaliwo omusajja omulala ng'alina omusajja omulala. Omusajja omulala omu ye n'agenda ne wasigalawo omukati oyo eyasigalawo ye yasasulira ono gwe naleeta. Nali nsimbula kati nakomawo mu ttawuni ne nsanga oyo yabadde n'ono eyasasuliddwa ono omusajja gwe natuuta. N'aŋŋamba agenda kirimya. Kyokka ebyembi ssente ezaagula Boda zaali za mbaata nga ne gye buli eno bamunoonya abaweza. Embeera eno ewaliriza abakulembeze b'abagoba Boda Boda mukibuga Masaka okusala amagezi balaye butya bwe bayinza okuvvuunuka obuzibu bwobwo. Mu lukiiko lwe batuuzizza mu Mayor's Chambers Masaka oleeta byemu ab'ebyokwerinda abakulembeze ba zi stage obanga babolekeza poliisi gye balumiriza okutaba ababbi ababoodabooda nga n'akatayi tekannasala bwe baba bakwatiddwa. Ssentebe wa boodabooda mu divizoni y'ekimaanyi akabonera agamba nti mu kitundu kino mulimu ababoodabooda 6-98 abamanyiddwa era okwewala ababeerimbikamu bayimirizza okuyingiza abapya nga bwe bateekateeka okukola ssemateeka afuga zi stage. Tweyogerera stage ezi zonna zonna zisusse bulungi nga babodaboda bali 6-98 ebatuma stage ezaabwe era kyemanyi wa stage nga ba stage nga kyemanyi wa kimanyi kabona nteekawo order tewali kyemanyi wa stage akizibwa kuyingiza muntu olw'ensonga nti memba wapo abantu 15 abali ku registration yenu olina okumala gesuso byonna bagireseewo memba omupya ajja nina okumusayininga nemuleeta n'ewuwo. Abagoba boodabooda baagala kamera ku nguudo zongerweko baweebwe ne bujaketi okusinziira ku bitundu gye bakolera era nga n'ekyabagoba bannaabwe okubeera ne namba puleeti zombi bakisimbyeko essi. Akulya boodabooda Masaka Ssenabuli Abudala ategeezezza nga bwe bayisizza ebiragiro ebyakakali nga mu bino mulimu okuba nti buli mugoba wa boodabooda alina okubeera na identity card eya stage kwakolera, fotokope y'endagamuntu n'ebbaluwa emwanjula okuva mu ero sijasula ng'ate atuukiriza bino omulimu agufuye mu ng'ombe.